ekisooka President Museveni simanyi oba muyite president kubanga kati nze siraba ngu yatufuga simanyi gye yaraga naye kubanga yarayira nze mugamba President Museveni vaayo nedda tukoye vaayo oyerange nti obwa president nabuvaako nabukwasa mutabani wange twoke tubagobe kubanga tolina buyinza kwasa omutabani wo bwa president oba oveeyo ogobe mutabani wo mugambe sirika saagala kukulira ng'osirika ng'oyogera nze president mutabani wo aveewo n'obwami kamanda buveewo. Dr. Iranga Honorable Miria Matembe yali minisita ekyo nkiddeŋŋana bulijjo yali minisita mu gavumenti ya Museveni naye n'alaba ebintu nga bitambula engeri gye byali bitambulamu nga si bye bisaanidde n'agamba nze nkitadde ayogera nno bwe yakoma luli bw'atandikidde ebigambo byo bibyo obiwulidde talumamu era teyeerya ntama tetumanyi oba binaakomenkereza bitya naye ffe tubaawo munnange okubanga tugakutuusaako gonna nga bwe gatambula mpolampola waneeno ku mukutu bingi nnyo ebigenda mu maaso era bingi nnyo ebitambula byetugezaako okubanga tutunuulira nga we biri era nga we bigenda mu maaso esitole nnyingi nnyo ezeetoolodde era essaawa yakakati we twogerera amawulire ga Chris Obole ge gakutte wansi ne waggulu omukulu Odongo yavuddeyo n'agamba nti njagala kugamba ebigambo bino nti mukimanyi nga okukwata abo ba Chris Obole ekinaddira bajja kukwata Anita Among nti eyo ntandikwa nti kati bamuggyako bana bamubadde ku lusegere nti ekiddiridde mujja kwesanga Anita Among ng'ali mabega w'emitayimbwa. Ono agambye nti abasajja baawementa ensimbi mbu nga bamekete bibino ekisaana teri gabbi kwebaka kyongedde okutabuka abaami abo boolabaawo waggulu babba ssente n'embwa ne yeesigama ennyama Chris Obole ne banne paalamenti baali bagifuula kiddukiro ky'aboonoonya abo boolaba babba ssente n'embwa ne yeesigama ennyama wuliriza bulungi buli omu mukuleete ne ssente ze yabba era gwe wenna ng'omanyi omu ku bamemba ba famire oli waddemba okumugamba nti baganda bammwe babbi ba lulango enze nkugambye njagala owulirize bulungi Chris Obole ne banne essente z'eggwanga ze babba tebabba miliyoni abasajja babbira mu buwumbi bwa ssente. Chris Obole ye ng'omuntu yabbako ebiliyoni 5 mu obukadde 253 oyo Chris Obole ye nga ye yabbako ebiliyoni ze zaali 5 mu obukadde 253 waliwo gwe bayita Saababbi Adiro yabba essente z'eggwanga ebiliyoni 14 mu obukadde 69 Adiro yabba ebiliyoni 14 mu obukadde 69 biliyoni si miliyoni. Waliwo gwe bayita Okema musajja watunduza buli bwe yakemanga ng'agamba kangende njoleyo bando Okema yabba ebiliyoni 3 mu obukadde 489 Okema ebiliyoni 3 mu obukadde 489 mulaba basajja kusitula kalina ya myaliriro ena neggwa mu myezi 4 nga teyimiridde bakola kiro na misana sino tulakaziyiwa omusenyu ate okumanya nga gasajja gazibu osanga n'abazimbi kosa ne bapoota nga babanja ku saiti zaabwe naye nga ssente babbira mu buwumbi. Njagala owulire omubbi omulala bamuyita Rajabu Kaya Semaluulu nategedde ng'eno lisi tesobola kubeera complete nga tekuliiko muganda. Rajabu Kaya Semaluulu musajja wattu yabbako ebiliyoni zaali 2 mu obukadde 17 musajja wattu Rajabu teyabba nnyingi yagamba inna lillahi kambabbe mune munaamanya yabbako ebiliyoni zaali 2 mu obukadde 17. Waliwo gwe bayita Emmanuel Emironi Okwi ye yabbako ebiliyoni 1 mu obukadde 15 kale tezaali nnyingi. Waliwo gwe bayita Stella Etute mukazi wattu yagamba olaba Anita Among abba atwolonze Stella Etute bambi yabbako ssente ntini mukazi wattu yabbako emiliyoni 75 yekka yabba miliyoni 75. Gwe bayita Vincent Otebata musajja wattu naye yagamba nange sijja kuviiramu awo. Vincent Otebata yabba ebiliyoni 5 mu obukadde 253
zezo sente abaami n'abakyala ze beegabira. Emisango zino sente bazeegabira dda mu mwaka gwa 2023. Naye nga bw'omanyi Omuganda bwe yagera olugero n'agamba nti okalya kaddadda envunyu bw'ogirira mu katiko ekusasuliza magombe. Abaami bano baguddwako emisango egy'okufiiriza gavumenti ensimbi ezikwatira ddala mu buwumbi 27 mu obukadde 201 era baddiziddwa ku alimanda eruzira mpaka ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi guno ogw'omukaaga. N'olwekyo nabagamba ku mulembe gwa General Muhoozi Kainerugaba buli eyabba ku ssente z'eggwanga nkwegayiridde weeroope wekka ng'obudde bukyali, otherwise mwenna muli baakuggwayo mpola mpola mujja kulima musaaga. Tujja kulabako ku Chris Obore mu uniform ya yero ng'akutte enkumbi ng'ali mu kulima. Basajja mmwe abo abasajja ba Chris Obore boolaba bava eri mu Northern Uganda ewasinga obwavu. Ekibuga Kampala kijjudde abantu abava mu Northern Uganda nga be basabiriza ku nguudo, naye Chris Obore kasaala babuno obwana obusabiriza ng'endabirwamu agisika ku ssente zabba tasobola gamba nti kankaweeyo kale omutwalo kanve mu maaso era akagoba bugobi. N'olwekyo Chris Obore ne banne na buli yabba ku ssente z'eggwanga, we are coming for you. Nabagamba General Muhoozi Kainerugaba is here to make the promised Uganda. Bali abaali babagamba Uganda empya yeno gye baali bategeeza. Uganda empya General Muhoozi ali mu kugiteekawo buli eyabba ku ssente y'omuyi w'omusolo. I pray for you. Babasibe nnyabula. Munagambye nti ebintu by'ensi eno byo byewuunyisa era nti juzi waneeno omukulu Chris Obore yali anyeenya Galiba Enjole era nga akuyimbira obuyimba nti tuli mu kintu, naye kati munnange ekintu kyo kye mutuddemu, ekintu kimaze ne kimwegezaamu. Naye onagambye nti leka Muhoozi akole omulimu gwe. Mbu yagambye nti mubiddemu politics, mbu leka Muhoozi akole omulimu gwe kubanga bakwata ba corrupt officials. Chris Obore, the man who said we are in things, is now in Luzira. Things fall apart. Luck can put you in a better place, but your character will kick you out. And those of you who are saying, why are they arresting the smaller fish? Since when did Chris Obore become a small fish? How can a director of communications and public affairs at Parliament become a smaller fish? When you look at the official positions of these people that have been sent to Luzira with Chris Obore, you know that they are not small fish. Among them, there was Executive Secretary in the Office of the Speaker, Director of Human Resources at Parliament, Director of Communications and Public Affairs at Parliament, Principal Research Officer, Capacity Development Officer, CEO Parliamentary Circle. Can you imagine? These people had the power to apply for a loan, process it on their own, and approve it, and then disburse the money. You see? People who had such kind of power, you call them small fish. They have been participating in money laundering. Those of you who don't understand what money laundering means, this is obtaining money in illegal ways and trying to invest it and make it look legitimate. So you get money in all bad ways. You try to invest it in the formal activities in order to make it look like it's clean money. So some people call it cleaning money. Now, if these people have engaged in any of those activities, the Anti-Corruption Court will submit them to High Court because the Anti-Corruption Court does not have jurisdiction to handle money laundering cases. And at least none of you is saying they are innocent. I've heard some people saying, why are they all from the same region? Yet we have been hearing people complaining that the speaker only brought people from her home, their relative, and gave them job. You are the same people who have been complaining. You see, sometimes Ugandans, you can also be confusing. In fact, you are not confusing, you are confused. You want someone to fight corruption, but whenever they arrest a person, he automatically becomes innocent in your eyes. And you start complaining, why are they arresting the small fish? Even if you don't support General Muhoozi. But Ugandans, you must learn how to put credit where it is deserved. The man is busy arresting corrupt people. And he started with the army. Anyone in Uganda who is coming up to stand in the way of General Muhoozi, that person is a thief. They are very worried. They want to protect themselves by trying to say, no, Muhoozi is doing bad. So before you ask why are they all from the same region, you first ask Anita Among who gave them job there. So Ugandans, if you want to fight corruption, you better wake up and stop being stupid. Stop being very dishonest. Before you blame the one who is arresting them, blame the one who gave them job, yet they are from the same region, if not relative. So corruption is not only in monetary terms. For you, you think corruption is when someone steals money.
That is embezzlement. Corruption can also be through misuse of office. Like, for example, when you are a loans officer in a SACCO, you apply for a loan, you approve it by yourself without the consent of the management, and then you even disburse the money and put it in your account, and then you go and use the money. Meaning that you will even determine the rate, the interest rate, or if not, you will even give the money to yourself without even writing it down. So I saw the lawyers of these people saying they want a short adjournment, like they should put the date nearer. They want to go and change papers and bring everything. Because if you have been in money laundering, it means you now use your pen and paper to forge some figures and make sure the books balance. So Ugandans, we must stop protecting thieves in this country. The only person that is protecting thieves at this moment is you, who is asking stupid questions. Why are they from the same region? Before even minding how they got the job from the same region or family. Those of you are saying, why are they capturing small fish? You just ask Chris Obore and his colleagues to give us the names of those bigger fish. At least there they will be helping. So, General Muhoozi Jew, may God continue to bless this man with enough wisdom and enough confidence. Uganda needs someone who is going to do things without requiring your approval. President Museveni has caused problems for us by wanting to make sure that Ugandans are okay with him. You are happy with whatever he's doing. General Muhoozi doesn't care whether you're happy or not. You will thank him later. Because he knows Ugandans, you are ungrateful people, you are very confused people, you are corrupt people. You see, that's why you send leaders to parliament that they become thieves, because they have come from you. They have sucked the same breast milk of thieves. They are born and raised in communities of thieves. If our leaders end up becoming thieves, it is because they have come from us who are thieves ourselves. They know they will steal, we will protect them. So, General Muhoozi, thank you so much for doing what you're supposed to do without asking permission from Ugandans. Tubadde tukyali awo tukyawoza ba Chris Obore ne Maria Muwangadya naye bamutandiseeko. Jjukira omukyalo ono yali ayogeza maanyi ebiseera ebyo nga bamwegayirira bojjukira ku bintu byaba John Bosco Kibalama ng'ayogera abantu n'atuuka n'okugamba nti ab'opposition mbo bafojinga amannya agamu ne bateekamu ne bagamba nti abantu baabula ate ng'abantu gye bali. Naye wenjogerera mbu naye bamutandise. Leero munzikirize njogere ku mukyala ono gwe bayita Maria Muwangadya. Omukyala oyo abadde nga yeesiriwaza ng'ebigenda mu maaso yagamba tabimanyiiko. Nga Anita Mungo we yatugamba she is not a victim. We bamugamba nti munaye tusalire Muhoozi amagezi nagamba she is not a victim. Kati waliwo omukyala gwe bayita Maria Muwangadya yayimirira wakati mu lujjudde lw'ensi n'agamba tamanyi Kibalama tebamukwatangako era tamuwulirangako. Naddemu n'ayimirira n'agamba mu Uganda tewaliyo kiwamba bantu era Uganda eri bulungi. Oyo Maria Muwangadya. Olwaleero batandise okumukolako operation oba investigation ku ssente z'akakiiko ka NSSF. Nze mbuuza Wangadya, we twakaabanga walinga tobulira? Gwe akulira akakiiko ka Uganda Human Rights Commission. Naye wasalawo kusirwala ng'olowooza tekiikulye. Kati saawa zino batandise okunoonyerezaako opapala ki? Lwaki obyegaana? Kubanga tuzze tukugamba Uganda is not safe, ogaanye. G'obadde olowooza oli safe, nyomulova Maria Muwangadya. Bakwata ba Anita Mungo, Chris Obore, ba Okero, Okwi, Kigwe. G'olowooza oli safe. Era kino nkigamba mwenna. Ng'omanyi nti okola mu gavumenti nga yegwe Wangadya simanya biki ova mu Eastern Uganda, ova mu Buganda, ova mu Ankole, nawe omunyankole nga toli munyarwanda nawe nkugamba bakunona. Kubanga bano abasajja baagala kweyubula kweddiza bifo byonna anti M23 yakomyewo kati baagala kukwata zi ofisi zonna ezirimu ba indigenous bannayuganda bazibajjemu nga beekwasa corruption bateekemu abanyarwanda abaabwe. Naye bwe temubiraba, Wangadya wali wano ng'okuddaala nga bakutemerya matembe. Saawa zino nawe bakunona ani agenda okulwanirira?
bakazi bano bayimirirawo Miriam Matembe kubanga naye yayimirirawo Abannayuganda gwani agenda okuyamba kubanga bagenda bagoba mwenna omanyi nti oli indigenous Ugandan bagenda kugoba mu kifo ky'olimu era nze mbabuulidde buli omu bagenda mukolako investigation nawulidde n'empuuga mbu mwereereremu obiwulira awo nno we tuli katandika butandisi buli omu ajja kukirozaako era nga gye bigenda byo si byangu ffe tujja kubaawo kubanga tugabatuusa kati ono yagambye nti omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti musajja mugezi nnyo oyinza okwebuuza lwaki akoze statement eyo ayina ensonga ze era asinziridde ku kino ekituufu Kyagulanyi Ssentamu tukkiriza oli mugezi mpuuga de mapuuga gwe mumanyi obulungi essaawa yonna bagenda kumuteekako obunyogoga nsonga yakulya ssente za parliament kulya ssente za wa musolo bakamishona bonna nga bagaba ne ssente mu maka gaabwe tebasuzeeyo amawulire genfuna mpuuga bamunoonyeza ekiro ekikeseza leero mu maka ge agamanyiddwa ag'ekyengera n'ennyendo mukungwe nga taliyo era nga teyasuzeeyo ekikigwe we twogerera mbu bano baliira ku nsiko Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'akwata mpuuga ku nkoona n'amugamba sigenda kukolagana na muntu alya ssente ya wa musolo sigenda kukolagana na muli wanguzi abangi ne muvaayo ne mugamba mbu Kyagulanyi alwanyisa abateeketeeke abo be bateeketeeke mu byaddala essaawa yonna bwe muwulira nti mpuuga bamukutte bamunywedde temwebuuza bagenda kuba bamaze omuteeka mu mabuusu nsonga yakulya ssente za wa musolo essaawa yonna bakamishona nga kwe kuli mpuuga bamugatta ku kulisa obole ne banne eruzira gye bali ekikigwe kyali awo eno kitokota nga sikisaanikire Katikkiro Charles Peter Mayiga bagamba nti yasituka n'agenda ewa Erias Lukwago ate nga Muwanga Kivumbi ali mu kkomera ne fact ne wuwe battirayo abantu naye mbu si bigambo byange katuulirize Katikkiro Mayiga atudde ku ddamula lya Buganda yabadde wa Erias Lukwago mu maka ewa Muwanga Kivumbi ewafiirwa abantu musanvu bakuba amasasi ne babatta Jenerali Yoweri Kaguta Museveni Katikkiro teyagendayo olw'okubanga Muwanga Kivumbi yeegatta ku Kyagulanyi Butambala bwattirayo abantu basatu mu kalulu ky'ebirambo 10 Katikkiro teyagendayo Muwanga Kivumbi ne bamubala ne bamusiba mu kkomera nga bamulanga olw'emaga okulumirirwa ensi Katikkiro teyagendayo wabula yagenze wa Erias Lukwago tubagamba bulijjo mbuno Katikkiro akolera Jenerali Yoweri Kaguta Museveni mugaana mugamba Katikkiro tumutyoboola ewa Kyagulanyi okuba yayingira mu byobufuzi emyaka giri 8 we tugenda essaawa ya leero Kyagulanyi byonna byayiseemu okutyoboola famire ye mukazi we byonna Kyagulanyi ayise mu kufa na kuwona Katikkiro tagendangayo Bakatikkiro abaawummula bonna balabikiddwako nga bagende wa Kyagulanyi Katikkiro Mayiga tagendayo omuntu yenna agamba muno Katikkiro Mayiga takolera Museveni oli musiru omuntu yenna agamba Katikkiro alwanisa Kyagulanyi oli musiru ebigambo bibyo biwulidde munnange si bigambo byange nze mbaawo kubanga nkutuusaako endowooza z'abantu mbaawo kubanga mbikuwa abantu be balowooza era n'ebyo ebigenda mu maaso nino mu ggwanga Uganda abantu si basanyufu ate nno so ono yekka gwe nawulidde ng'ayogera ku nsonga eyo eya Katikkiro Charles Peter Mayiga okubanga yagenda ewa Erias Lukwago naye teyasobola okubanga ate agendako ewa Muwanga Kivumbi naye nga owa Muwanga Kivumbi ekyaliyo ndowooza mukijjukira n'olunaku olwaleero kiringa kirooto kya ntiisa oba kyasigalanga ekirooto eky'entiisa kubanga ebyatuukawo obulamu bw'abantu bwagenda Muwanga Kivumbi ne bamuggyako obuwanguzi bwe akyali mu kkomera nga talina kye yakola bamuteekako emisango kwegamba ebintu n'otunuulira n'webuuza Uganda tulagawa naye ye Uganda yaffe gye tulimu era by'ebintu ebitambula oli mulabi mulungi omulabi wa NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde butereeva mawulire tujja kubanga tugakuwa era tujja kubanga tugakutuusaako wona woosinzidde kugamba bugambe nti gwe tuula butuuzikkalira nywera buli kimu kyewetaaga okubanga omanya wano wokka
ffe tubaawo okuba nga tugakuwa. Bingi nnyo ebigenda mu maaso era bingi nnyo bye tuwuliza tuula bwe tuzi kalira byonna ffe we tuli. Sigala naffe tuvaawo.